Ebyomukulu Mathias Mpuuga, omubbi w'ebitaano ate bigenzidde ddala n'okumukaayira era nga mukama we mwami Tebukabulwa Yoseri amuvuddemu era n'alagirwa ne Mathias Mpuuga Nsamba akwatibwe mu kaseera ng'ategeka emikolo ate poliisi emuwandiikidde ebbaluwa emuyita mu kusaidi okwennyonnyolako engeri gye beegabiramu ssente ye ne bakomishona abalala. Kaakati nno emikolo egibadde gigenda okubaayo nga 21 omwezi guno girabika nga girinnyiddwamu. Ba MP abalala basatu bakwatiddwa. Speaker of Parliament alina okukwatibwa. Baganda bange, mikwano gyange, twongera bajjukiza n'obategeeza nti ensonga egendedde ddala okufuuka ey'amaanyi. Era gwe abadde alowooza mbu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani yakola kyaki, lwaki yabalabisa, lwaki yajjayo kino, twongera okutegeeza nti kye yali atugamba ne kye yali agezaako okutegeeza abantu kirabika nga kitandise okuba nga kituuseewo era tutandise okuba nga tukirabako. Ffe twebaza pulezidenti waffe olw'okuba nga yakola nnyo n'akolagana wamu ne Bannayuganda okulaba ng'ensonga eno etuukira ddala. Era netugamba omukulu Mathias Mpuuga Nsamba nti weetonde ozzeeyo ssente z'abantu munnange yalimwa. Naye kaakati atandise okukitegeeramu anti ebigambo bimuzze ku matama buli Munnayuganda ali ate nga twongera omujjukiza n'omutegeeza nti bino byagenda maaso n'okukola bigenda kumulabisa kubanga takyalina kiddako. Habadde amanyi bwe Museveni agenda muteerawo omugongo, maama omusajja ate ebintu ayonoonye byonoone. Kwegamba ebya Mathias bye byeyongeredde ddala kuba bubi. Takyalina kiddako baganda bange, mikwano gyange, kyenyezo bagamba. N'omukulu gw'abadde ategeka ayinza obutagulya kubanga agenda mabega wa mitayimbwa. Mugambe nti amina, webale Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani webale kujja, twandibitegedde tyatu mbino, twandituusewo tutya wano. Baganda bange, mikwano gyange, twongere obajjukiza nti tozannyiranga ku maanyi g'abantu kubanga abantu be bakutuusa w'oli ate abantu be bakugyawo. Twegayirira omukulu Mathias Mpuuga Nsamba nti munnange wummula. Zaayo ssente z'abandi osigaze ekitiibwa kye. Mathias teyawulira anti banyoomereza. Balowooza nti tetulina kye tuyinza kukola. Balowooza nti ebyo bya Kyagulanyi. Kaakati mu kulowooza kwabwe okungi bagenda kifuuwa nga bakizza munda. Anti omukulembeze w'eggwanga eyalondebwa abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani ye ekintu eyakitedde era yakibateeredde. Kaakati zaabika empiira nantabuulirirwa bwe twaliyo nka maama ate leero saabadde gwa girisa toyinza okutuwa nsonga ki omusajja gye yakudududududududu ono. Mathias afudde Mpuuga abadde atya bamugambye atya alina okukwatibwa.
ekisooka sijja kusayininga muntege ekiŋŋanga okusayininga abali ku mitimba muli ku mpuuga muvuma nsonga lwaki sijja kusayininga bw'oyogera baleekaana bw'osirika yalya ani asula enjala ku mugenda kusonyomuko muka sawundi akali emabegaawo ekisooka seggona bwebanga yo excuse gyowa nti togenda kusobola kusayininga kubanga abaana ku mutimbagano badda kukwani ku munno 5-5 ne bamwogerako wali kukisayizinga nga kugenda okusinziira obutasayininga bwana gundi you sound so stupid and dense kwegamba tekiraga nti oli siniya oli wakabi nnyo nga wemweyita you sound so stupid and dense ekisooka mpuuga bwe mulowooza nti ajja kgenda nga ku rediyo n'obutv ng'agenda amanyira n'okujolonga kyagulanyi uyahiya to defend ekyobeerawo ng'okimanyi teryako kaka kusayininga bwana gundi teryako kaka kusayininga tubamanyi we know who you are we know where you belong okitegeera tukimanyi toyinza kuteeka mukono ku bago ligenda kwa kola ki kusensalinga mubbi munno ekyo tukimanyi ebiwalanyano kyagula si bingi ekisooka tali omu ku bo onfuna kyekisookera tali omu ku bo simanyi si wa uid simanyi teyasoma nabo simanyi teyava atya simanyi tawadde sini yava buvyeyi najja n'abagwamu okitegeera bo ngaaba uid simanyi aba uyacya simanyingabeyita abaamaanyi tali omu ku bo eyo nsonga emu eri awo ensonga eyokubiri mwawulidde nga bawoza simanyi ife tetuyinza kubeera nga tuva mu muganda munnaffe empuuga tumuveemu kati atali muganda munnammwe bobi wayini ensonga lwaki mumuvuma muhamadi nsereko mutadde sente nyingi nnyo mukuvuma bobi wayini n'okumuzza wansi ye si muganda mmwe baganda ennyo mubaseggona mpuuga muwanga kivumbi baani mmwe baganda nnyo kigulupu kyagwe kyona kyona mukimanyi mmwe baganda ennyo kugamba bobi wayini ye musoga bwe mubeera muvuma ensonga vunya bobi wayini nnoki ensonga vunya bobi wayini ntono nnyo muhamadi nsereko oli buloga wa museveni wagezaako okubeera nga okonekitinga bobi wayini ku museveni bobi wayini yagaana n'asigala nga akugamba nze najja kujjako museveni kumulwanisa kuvaawo kutuviira yakugambirawo nze ndi straight sijja kulya ekintu ekyo kyakuluma kubajjukira okukola obwa bulooka obaako n'omugabo kati kyakuluma ne kikola ki kwe kubeera nga otaddewo eyo embeera ofuna kati bagenda okulaba bo baludde mu palamenti omulimu gwabwe gwakubba njagala olwaleero kimanye nti obubbi tebutandise leero obubbi buvudde ebbanga nga buli mu palamenti babaddenga babbi onlythat ekyenjawulo ekiriwo nti an exhibition yaze neba exposinga kyova olaba ekirwanyisa kyagulanyi ki kino waga toli omu kuffe ekyokubiri bwe watujjaamu tukusomedde omuzanyo nga gyetubeeramu tetufunamu ssente n'okubba obba abannayuganda obba esente z'omusolo wegatte ku museveni tubba abantu tubuzeebuze tuzanye buzaabuza politikisi ogaanye ogenza ozuukusa abantu ogenza otwabuwaza ogenda diiru zaffe zibeera mu palamenti ozisse oba okitegeera kakati omuntu takyalina wabba gwoba otandisa okuleeta otandisa okwanika ababbi bannaffe fe tuli babbi kavubuka gwoba muvubuka gwo otwagazaki fe tuli babbi n'olwensonga eyo fe ababbi ng'ababbi abaludde mu palamenti fe abamaze ebbanga mu bubbi fe abaakusokawo mu bintu bino nga twefuula basiniya buzaabuza politics fe ababbi tugenda kukulwanisa kyekiriwo essaawa zino bonna bonna buli eyeefuula owopositioni ng'alwana kyagulanyi be babbi n'abawoza nga beefuula abategeera ennyo nga bagambye osayininga ekiwandiiko ekyo nga olaba mukulu siguro be babbi baludde ebbanga nga babbi eyo yensonga ekubya kyagulanyi yensonga ewalanya kyagulanyi teri nsonga nnene eri awo erwanisa kyagulanyi era olwayo abannayuganda mubuuka abantu bano ekitegeera saagala kwogera bingi nnyo video full video kweri ku YouTube subscribinga genda kubayo yange awo konamu genayo full video ku YouTube tugenda kulwana we shall defend kyagulanyi paka kuwulira bubi kubanga kyetuzudde luno olutalo lwaddala luli wakati w'abalimba luli wakati w'abalimba oba luli wakati w'abakuusa n'aboogera amazima oba n'abali ku mazima tugenda kulwanagana nammwe paka kuwulira bubi subscribe video ku YouTube.
bana abasajja bonna ekigendererwa kyabwe abasajja bonna ba fake opposition ekigendererwa kyabwe bali bakwasa eggwanga Uganda bali kwasa mwa Museveni yensonga yeri statement Museveni gyakolanga by 2021 tewajja kubeera opposition anti obalaba bali awo ba malaya ba byabufuzi bibu omulaba abebitibwa hazina katwegotte watereze ebigalu bindi yabo kibawerodin katwegotte mubalabye buli wazula nti wano waliwo wali omuntu omupya wali nge wali ngabajja ngamalanga bono nawo ngabeyongerayo webatyo mushitegede pulani yabwe yali yakwata Uganda bajikwase mwai Museveni ngabazanya buzabo za politics shitegede naye bakasaja jikava nekagwa mukiwalo tebamanyayo yali pulani yabana abasajja bonna esawa zinokiriza yagala gana nupu kyekibiina ekiriwo ekivuganya Museveni kwalaali nono owagaasi we Katonga bonna baali bayaayi bonna baali bayaayi kuba naye kennyini avaamu statement ezirwanisa Kyagulanyi gula ekikwewunyisa lwaki abeefuula ab'opposition bonna bonna emundu bakitunuliza Kyagulanyi naye ate nga bagamba nti balwanisa Museveni bwebwe nafaana n'okuba Museveni kitegeera so bana abasajja baali babaze nti by 2021 ekibalo kyabwe ekyokukola dynasty mu Uganda kijja kuba kiwedde babeere nga basigazza omuntu omu nga bagenda okudiringa naye ye Ssaabasajja Kabaka nga yeewa okujjawo ne bigaana akasajja nekagwa muki mu muzannyo kati essaawa ezowaayiro bali mu kudiringa n'abantu abo baagala okujjawo Kabaka baagala okujjawo Kyagulanyi Kabaka bamusindikidde abayaayi bano ab'emmengo wa Peter Mayiga bwebwanyi bamusindikidde bano wa fake opposition leader ba fake opposition jine miyayo kitegeera essaawa zino Kabaka tamanyiddwako mayitire kitegeera batugamba yagenda simanyi jamani kujjanjabwa natugenza okuzuula atali Namibia ate Namibia bali mukutugamba yagenda kuwumulamu ate okuwumulamu tugenza okizuula ngali mu ddwaliro ly'abalalu emyezi gigenda mwena Ssaabasajja Kabaka atalabikako kitegeera baagala kuzimba dynasty naye emisanvu gyegiriwa gyegy'abantu abo Kyagulanyi Kabaka after Kabaka Bobi Wine ekyo mukimanyi nobody else Bobi Wine baagala kubajjawo kitegeera follow video tugende ku YouTube subscribe kona mukalinki yako ogende ku YouTube ayi ku TikTok genda ku bio kona mu YouTube subscribing video ejjudde gyeri. Ekingamba okusayini abali ku mitimba muli ku mpuga muvuma nsonga lwaki sijja kusayinibwa bw'oyogera baleekaana bw'osirika yalya ani asula enjala ku mugenda kusonyomuko mu kasawundi akali emabega awo ekisooka seggona bwebanga yo excuse gy'owa nti togenda kusobola kusayininga kubanga abaana ku mutimbagano badda kukwani ku munno bitaano ne bamwogerako wali bamukisayizinga nga kugenda okusinziira obutasayininga bwana gundi you sound so stupid and dense kwegamba tekiraga nti oli siniya oli wakabi nnyo nga wemweyita you sound so stupid and dense ekisooka
Mpuga bwe mulowooza nti ajja kugenda nga ku radio n'obuTV ng'agenda amanyira n'okujolonga Kyagulanyi. We are here to defend. Ekyo beerawo ng'okimanyi. Teri ako kaka kusayininga bwanagundi. Teri ako kaka kusayininga tubamanyi. We know who you are. We know where you belong. Okitegeera? Tukimanyi toyinza kuteeka mukono ku bago ligenda kwa kola ki kusensalinga mu bi munno. Ekyo tukimanyi. Ebiwalanyano Kyagulanyi si bingi. Ekisooka tali omu ku bo. Onfuna? Kekisookera tali omu ku bo. Simanyi si wa UID, simanyi teyasoma nabo, simanyi teyava atya, simanyi tawadde sini, yava buvyeyi najja n'abagwamu. Okitegeera? Bo ngaba UID, simanyi aba UID, simanyi aba ngayo benji ab'amaanyi. Tali omu ku bo, eyo nsonga emu eri awo. Ensonga eyokubiri. Mwawulidde nga bawoza simanyi ife tetuyinza kubeera nga tuva mu muganda munnaffe Mpuuga tumuveemu. Kati atali muganda munnammwe Bobi Wine ensonga lwaki mumuvuma? Muhammad Nsereko mutadde ssente nnyingi nnyo nkuvuma Bobi Wine n'okumuzza wansi. Ye si muganda, mwe baganda ennyo mwe Ssebbona Mpuuga, Muwanga Kivumbi baani, mwe baganda ennyo. Kigulupu kyammwe kyonna kyonna mukimanyi, mwe baganda ennyo kugamba Bobi Wine ye musoga bwe mubeera muvuma. Ensonga evumye Bobi Wine nno ki? Ensonga vya Bobi Wine ntono nnyo. Muhammad Nsereko oli buloga wa Museveni. Wagezaako okubeera ng'okonekitinga Bobi Wine ku Museveni. Bobi Wine yagaana n'asigala nga akugamba nze najja kujjako Museveni kumulwanisa kuvaawo kutuviira. Yakugambirawo nze ndi straight sijja kulya. Ekintu ekyo kyakuluma kubajjukira okukola obwa buloko baako n'omugabo kati kyakuluma ne kikola ki? Kwe kubeera ng'otaddewo eyo embeera. Onfuna kati bagenda okulaba bo baludde mu Paalamenti omulimu gwabwe gwakubba. Njagala olwaleero kimanye nti obubbi tebutandise leero, obubbi buvudde ebbanga nga buli mu Paalamenti. Babadde nga babbi. Only that ekyenjawulo ekiriwo nti an exhibition yazze ne b'exposinga. Ky'ova olaba ekirwanyisa Kyagulanyi kiikino. Waga toli omu ku ffe, ekyokubiri bwe watujjamu tukusomedde omuzannyo nga gyetubeeramu gyetufunamu ssente n'okubba obba Abannayuganda obbesendeza omusolo wegatte ku Museveni tubba abantu tubuzeebuze tuzanye buzaabuza politics ogaanye ogenza ozuukusa abantu ogenza otwabuwaza ogenda diru zaffe zibeera mu Paalamenti ozisse oba okitegeera kakati omuntu takyalina wabba gw'oba otandisa okuleeta otandisa okwanika ababbi bannaffe ffe tuli babbi kavubuka gwo omuvubuka gwo twagazaaki ffe tuli babbi n'olwensonga eyo ffe ababbi ng'ababbi abaludde mu Paalamenti ffe abamaze ebbanga mu bubbi ffe abaakusokawo mu bintu bino nga twefuula basiniya buzaabuza politics ffe ababbi tugenda kukulwanisa kyekiriwo essaawa zino bonna bonna buli eyeefuula owopozisoni ng'alwana Kyagulanyi be babbi n'abawoza nga beefuula abetegere ennyo nga bagambye osayininga ekiwandiiko ekyo nga olaba mukulu Ssegulu be babbi baludde ebbanga nga babbi. Eyo y'ensonga ekubya Kyagulanyi, ensonga ewalanya Kyagulanyi. Teri nsonga nnene eri awo erwanisa Kyagulanyi. Olwo lwayo Abannayuganda mubuuka abantu wano. Ekitegeera, saagala kwogera bingi nnyo video, full video kweri ku YouTube. Subscribinga, genda ku bio yange awo, konamu, genda ku full video ku YouTube. Tugenda kulwana, we shall defend Kyagulanyi. Paka kuwulira bubi kubanga tetuzudde luno olutalo lwa ddala luli wakati w'abalimba luli wakati w'abalimba oba luli wakati w'abakuusa n'aboogera amazima oba n'abali ku mazima tugenda kulwanagana nammwe paka kuwulira bubi. Subscribe video ku YouTube. Gala okuvaayo okunnyonnyola ku nsonga ya Service Award oba kayita akasiimo bannaffe ke beegabira. Nze nga Parliamentary Commissioner wa NUP njagala okuvaayo categorically clear mbabuulira ebintu bino gye byatandikira mu mwaka gwa 2022. Bano essente ze beegabira bagamba meeting yabaawo mu mwaka ogwo. Mujjukire mu mwaka ogwo nali nkyali Parliamentary Commissioner wa Paalamenti yonayonayona eyawamu era nga naliyo. Kiba kitegeeza nti mu mwaka ogwo bajeti zonna ezaakolebwa mu Paalamenti naliyo mu commission. So awo njagala okuvaayo okubabuulira nti we nabeera mu commission nze eyali chairperson wa Internal Audit Committee
nga nzavu nanyizwa ku nsonga yembalirira ya commissioni mu nsonga ezokubuza akana na akatano kubiki ebigenda maso mu nsasanya ya parliamenti era nokulabanga mfayo nnyo kubiki ebitagenze bulungi mu nsonga za audit mu nsonga za accounts mu nsonga za finance so njagala okukibabulira nti budget so nazo neza akolebwa mu commissioni draft budgets ezakolebwa mu commission ze twice nazo nga nkyali commissioner mu mwaka gwa 2022 temwali mu nsonga ya kasimo temwali mu nsonga ya service award jukira anti ne ebintu bino evidence ya bayo nga abantu banobega bidde sente zo njagala okukibabulira nti yabeerawo nga nakamala okugobwa mu parliamentary commission yeyo ebintu ebyo we byaviirayo kiba kitegeeza nti singa baali babikola mu butuufu nga bwe bagamba nti babikola mu bulambulukufu kiba kitegeeza nandibadde nange ndi part of that mess nandibadde nange mbeera nga nali mu draft sezo eza budget ezo nandibadde nange mbirimu kuba olunakutokera ku lunaku lumu n'ogamba nti otutusiza meeting n'ogamba nti ebintu byo ne bivaayo y'ensonga olwaki kati saba zino bali mu tulimba nti paramenti yo nayo neyawamu yayisa ensonga eyo kiba kitegeeza nti webaya jijisa yandibadde esokedde mu parliamentary commission mu draft ya commission era empapula zonna nkyazirina bwe kiseera gye nabeerera mu commission yeyo draft zonna nkyazirina naye byonna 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 ebirimu njagala okukibategeeza nti temwali mu kintu kyali kikwatagana na service award mu mbeera eyakasiimo so bannaffe byonna byonna bye baakola baabikola mu mbeera ey'obukyamu okusookera ddala eyo yennyini meeting gye bagambe yaliyo jibayisiza mu senteze ya commission yenyini njagala okukibategeeza nti meeting eyo teyatuula wabula bali mu office ya speaker ne ba drafting ebintu ebyo ne bagezaako okulabanga balimba nti ono yaliwo kuba bali bamaze okukiriziganya okulabanga beegabira senteze so we baakikola kati ne bavaayo kati balimba era bali mu faking ebirala nti ne parliament yabiyisa naye jjukira commission bwemala okukola draft bigenda mu legal committee ne bigenda mu budget committee ne mu finance committee yonna tebyayitayo okumanya tebyayitayo ne mu commission yennyini commission teyatuula kubanga ku lunaku olwo date gye boogerako singa tuproducinga CCTV cameras mu rumu gye bagamba gye baatuulamu ojja kwesanga nga meeting eyo teyaliiwo ne ku ssaawa ezo zennyininyini kubanga nze bwe nali nakafulumayo ofcourse nao nasigala nkwatagana ne ba staff members aba secretariat kuba bonna baabagobayo dda saa zino bali ku katebe bali mu nkubo za paramenti era nabo basobola okwogera amazima era nabo bagambulira so byonna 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 ebyakolebwa bikyamu bali mu kukola nga badda mabega essaawa ya leero balowooza basobola okukifuula ekikyamu basobola okukifuula ekituufu ekitasobokera ddala so oba olaba abantu bano basaanidde okugobwa era ne ministries endala zonna kitegeeza obulyake bujjudde mu buli institution ya gavumenti kati batandise okuyita abaka ab'enjawulo kati bagenze ekibuli babayise bagende ku headquarters za poliisi banoonyereze ku bulyake naye bano bali mu bikola badda mabega olwa sanctions ze tubataddeko bwaleero eyo nayonayona twongeremu omuliro twongere okulabisa twongere okusamula paka bwe tuba tukutinga tu order.